Watuse mugombole busuku mabalaje nalwa mugaga Moses Kalunji agalo kubakubakanya kutaka ngade basasudwa bibadde ngo mulamuzi wako tetawulenkana zitaka Henry Kaweesa bwabadde awulire njuzo mikutaka irugirwako ngaliweza kuyika tano musato koti ngatenda tandika basi kulambula etaka lino katembo bokome mumaso gwa mulamuzi Kaweesa banda mateka Moses Kalunji nabatuze mwebasibi ngabezo boka kasubwa na njini kutaka elio bazewo manyu ngeribo ya funa muwano ya gula obu buzinga akoda na mruungu ya gula kwani kumuami chita amiliki titled land I bought from the owner in 1999 before he died and I have a letter to that effect from him address the registrar of titles in Wachiso okusira kubatuzo kulina bakade abakunukiriza miyaka ekyenda basinga kutaka lino mu myaka gya ataano kyokeekya bajja enviri ku muntu ye mugaga Kalunji mu myaka gya 12 okujanga agamba nti ettaka erigula anganza ogwo omwaka gwagamba nali nga nva wano nga nsoma ne ssentebe w'ekyalo kino ku ssomero gye yasomeranga nange nga gindi Kumi bidding, I wait to leave at Andikiro Kujawan. Munkumi bidding, I wait to Liatagamba Tianti, a sanga or chibida. The Kalunja government Takarinom. Ngarigua to Kalikova sends what them. Now it is a government Kabakuri dem. Nokuzukuzam. Ate Obuyumbo was in Yokutakariang. Murukuju Kuju. Tubasabi Wandi Kobibuquatako. Umutabaniwa Nanyiniwaka, Atugambie, Domukumu Taka, Yabuze Chibanja, Bazim Bakayumba. Najigura Makaguachenda Muenda. Kati je myaka abiri mugumu nzibo bagenda okunziika gemakaga gago mukyalo nundira we nkoko ninembalasi ndi musajja mugagga ne tuzimbe nyumba eyo nga mwetu sura naye olwalera agambye mbute kwali nyumba yonna bacha mama wange nze mwenazalibwa ze nazalibwa tano mukaga bano bonna bazze nga mama wange aliyo Kalunji atuko gama nti wali enyumba eri buyagwa yayiwa wottaka alengere mu famu ye Omulamza atadde nakuza mweze abiri omwezi okujja kudamu kulira omusango guno And the matter will come back to court on the 27th of January at 2 p.m. Nga koti egenda maso mga Kalunji yabadde asinne bakanyama yazze mukula katema n'okungola abatuuze oluvala koti atumbizza emisinalo gy'emmotoka n'atandika okuzina mu ngali n'abantu be Yomulamuzi wa kodi tawulize misango gy'obusuubuzi. Steven Mubirwa ayimiriza Jeno Henry Mukundo okutakirizaako yika bibiri yabujuuko nga kkooti yasooka bwe yalemwa dda olukusa okutuna asobole okusasula ensimbi z'abanja kampuni ya Jomaye oba abatuuze abasukka 20 ku ttaka lino okukitegeera nga kkooti bwe yakkiriza Jeno Mukundo okutta ettaka lino kwe batudde badukidde mu kkooti nabo okwekubira enu nga bawakanya ekiragiro okusaba kw'abatuuze kubadde kwalirwa bulamu n'amateeka wa Tumukunde n'ategeeza nga bwe batetegese nasaba kwongezibweyo omulamuzi akwongeza okutuusa nga 8 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja na ssenvumbo kutaka kati awo tujja kuba tulinda tulabe ekyo naava mu kkooti nga 8 omwezi ogwokubiri omwaka ogujja nze njagala mpe ekyapa abaana kye baagula bayitani Jumaji yambe nga Jumaji osembere otubuulire ekituufu ye gino maneja ba Jumaji bujuko satellite system mwebaze Edward anyonyere ku buzibwe bakola ne Jeno Tumukunde yalambika bulungi nti buli yeke bibiri ze twagula yeke ekikumi ze bwetunaazi kavaringa ajja tuwa tayito byonna zino mata zone za security nga ziva ku nsonga emu nti kye kyapa ekya yeke ekikumi kye twamalayo tetwakifuna munnamateeka abatuuze Stella Businje yalamula ebadde mu kkooti Fortunately enough, a stay of execution has been granted until 8th of February when the objector proceeding shall be heard. Ate Tumukunde ategeeza nti bano kye balina okukola kumusasula sente ze. The truth is that I have not been paid and I have my title standing. And it's the whole 10 years. I saw this land when I was 52 years, now I'm 62 years. Obedi Rutale, ne Josephine Sensem, Boxer Kid Green, Rawkedi TV.